Abakungu be Mengo abaddukidde mu kakiiko k'omulamuzi Catherine Bamugemereire akanoonyeza ku mivuyo mu kitongole kya UNRA bakulembeddwa amakulira ekitongole ky'ebyettaka ekya Buganda Land Board David Malekiwalabye ng'ono ategeeza akakiiko nti obwakabaka bubanja ensimbi eziri mu buwumbi 10 nga buno bubalirirwa mu ttaka esooka mu yiika 7 omwayisibwa enguudo mu bitundu bya Northern Bypass, Kibuye Entebbe Phase 2, Mbiji, Maddu, Entebbe Express Highway, Kyetume, Katosi n'endala nnyingi. Katosi n'abantu abasasudde. Naye awo nakabaka atannaba kusasula ekimenya amateeka. Kino lwaki naffe tweyigiddemu okujja mu kakiiko kano akamuliza kusomaza. 70 acres. Malira yamulugunyiza ku ngeri abakungu b'ekitongole kya UNRA gye batuuka n'okusasulamu abantu abalina poloti ebibanja ku ttaka ly'obwakabaka nga bonga b'e Mengo bannannyini ttaka tebasasuddwa. N'abantu balimanyi? Balimanyi? Gwe busubira lwaki UNRA bujjo tebakontakitinga? Irijja. Niti sasula. Kisasula. Hii. Malenga wecho kula bila kecho lugudura mnyonyo oluli mkuzimbi wakati. Ategeza kakiiko nti abantu abenja ulo baziba kunjawe vyapa kutakali akabaka. Wanibasa sule chitongole cha UNRA mongeri emenya mateka. First road za Kibuye Entebbe. And phase 2. And the section is at Kibuye Zana Street, which is 5 kilometers. And also the other road is Kampala Northern Bypass. Wana abakungu kakiiko bambuuza ebibuuzo era ne bamusaba bategeeza ensonga lwaki ettaka lya Kabaka terimanyiddwa eri bantu ba bulijjo we liyita nga kino kye kiviiriddeko abantu okukosebwa emirimu gy'ekitongole kya UNRA era ne basaba Obwakabaka bwongeremu amaanyi mu kusomesa abantu n'okubakakasa wa ettaka we liyita. Oluvannyuma Malala ategeezezza nga bamaliriza enteekateeka ezikuba mu mbuga y'ekitongole kya UNRA bakiwaliriza okubasasula ensimbi ezo zebabanja. Twajja dda notice y'okugitwala mu kkooti era okujja wano mu kakiiko. Tichijiawo nteekateeka eyo twamaze dda okuzifakuti nga balooyaz baffe tebatea okuwabira UNRA kubanga etteeka liberekia ne wiiki nga bbiri Supreme Court yaddamu neeragira ku nsonga eyo nti teri kutandika kukola wantu wonna nasasula nannyini ttaka. Mu ngeri yamu akakiiko kakunyizza Moses Magala ku bigambibwa nti yeekobala n'omugagga Efraim Ntaganda ne bawa embalirira enkyamu eyafiiriza gavumenti obukadde 18 nga beefuula abaali baliira omugagga Ntaganda ku kyekkolero eritaaliyo. We have to realize, pull back the industry from the initial position to the line position. And from the records we have here, it would take a reclamation of some portion of land. Wana bakungu kakiiko bamubuuzizza ebibuuzo ebikambwe ne batuuka n'okumulangira okubeera ow'ekibogo mu byakola era ne bamulagira okuleeta obujulizi obukakasa nti ebipimo bya factory eyo byaliyo nti era n'ebintu byali ekola byali ku katale. Mathias Rukundo yakusakidde eggulireno ku lwa Bukedde TV.